zezo meso ngo jana kiza kwa jimu nyonyula na takwalaki na takiliza wanga ya ilari uyo mtaru wabi lao ni uwe ita saa kolachi zisaki gira u nasikala na taku kila no mami uwe na vichi vichi yu mami alivu da wa mami nanti kutata rana nisonge ndese nasaba mna kutata rana nisonge ndese mateze kusonyi uwe nase kwa kwa mnyumba Tu veres feia. O mami vai muito, o mami vai fazer isso também em cima. O mãe direi que não fura, não fura. Aí vai me acumbar, aí vai me acumbar, bambi. Bambi. Nem que você vá lhe com a. Tenho ganho da veres feia. Não sei, mas que nem tem que dar fogo. Dar fogo na data. Tu é louco com os alunos. Aí vai, vai nada. Aí vai, Aibani yanzi ba mna angeli chokora sina tuvele kwenye kuzawa. Ni kampuni lejuu chichibu. Mbongo wakolewa baadhi wakolewa mwa la wakolewa kwa njia kusini. Hanti na angeta tawa na aibani yeyabinga mbwa. Aten ezidia na musinga mchisenge. Echo choka chanta kula. Nina gama kaka na kunyonyo ni mukana. Nzake nini na ribuni kunyonyo ni angulire mchimu. Katika kati tata nzichenda. Boli saidi yakole nsobi. Yes. Mchalo no yakole nsobi ni nini? Nawe dada tichinja mzuri juu akona juu akona na yeye amuchalo huo baamu ulisa msaada jamu ulisa na amulagea sinevuno na rose atake la funo blamu besides you zezina songa ziva demu wakati kumeta la funta nilikuwa walimu na amuchala mama na wameenda na yeye binebine biyadi wuna bina na yeye etichinja ndoa tuchino kubanti wale la kara akubese bese paka ono wana ndakomawe. Nene ono manya tijali mu chinyumba. Yafuna yo omusajja eyajja ku inbox yo mu inbox. Nalali ko mubesa besa. Ndi walingo ono nga weja vano ono. Nono ngeli wa mkola chi bamubesa besa. Kati mukudda yeyi ya kuli ya lokingira yo. Era simana ono muchara ali mula mu bulunji. Era nsubira wali badde omusiga za mu running. Kati nyumba eno kulika amanyigo. Yes. Na mchala kulikuwa na yaina kuwa na nini. Tejali wate chirunji kubanga maite matema. Kubanga negoge na kudamu kufuna. Toke na funa malaika. Iloge na funa mchala angono. So naono, take na kudamu kufuna msajja nga malaika. Yani ya gana funa msajja nga kwe. Chilegeza wajia kwe soja, wajia kwe nisa. Emeaka jamuwa zemu ninana haba na yomuna haba sana. Yes. Ewewe ramu. At least ko o experiences that mubanga basatu bomuzaddemu yakusobyamu weeks mega nawe jikirize emyaka jonna nabana basatu bomuyinamu wamusobyamu oba yakusobyamu kufuna aliwa ogenda funa omuntu omulala mu myezi esatu egisooka akuletera abana ebbali ogwo okona akuletera omulala oba ogenda okubakunga oyulabirira abaana basatu abatali babo so zije nowooza taata Kusungu ndo mukakani, echo kugamba nti ofuru mebwe lugenda. Ah, tujja kisobola. Kati omwami singa sawo na gamba nti agenda. Ogenda kukola ki? Nenda magalirira nsonyiwe aleme kugenda. Kubanga, abaana tulina bakuza babiri. Ivan yanfera munnange n'ambuzaabuza na ngamba ng'ebigambo ebyatuka okunkyakala. Taata, lwaki tulina okuba mu mutima? Bano abakyala babanga abaana bato. Omwana omuto n'omulaga n'owumba omusitudde aba alwana kwejjako naye nga gyayagala okugwa ttaka so omukyala ono yasobya tagenda kuddamu kugenda eno n'eno njagala omumatize era omukakasi nti egenda bayiye laavu yonna nga ye sebo mwami Mkukaka soku vano waleno. Mtilavu yange ya naiga. Segenda kudamu, kuhuli za chigambu chuna wadamu na kutuwa laina. Misabu mso nyue, ibebe na mikweo. Ezigambu yeno. Kama wangu. Soku kilizenti yonna efuse yyo. Okukiriza nga sinakkiriza mutaba ko yeetaaga era fenna nzikiriza fenna twasobola mukyala wange osaba kisonyiwo era nina kusonyiwa
Chukumira obugalo obwamaanyi. Tukumireko obugalo. Nange, nsaba. Obugalo. Nsaba. Kalo mumeke tugende. Nsonyiwe. Yaliwo byonna. Kituufu abaana okukula nga tebalina bazadde bawamu. Si kirungi. Naye, ndina bakakakulizo. Bwe batugenda kubeera ffenna. Egenze Bulaaya, okoze by'okoze, obirabye ne bivuddemu. Eky'okugenda e Bulaaya ogenda kikunzinga. Togenda kuddamu genda Bulaaya. Passport ogiteresa omwami. Passport njagikwata, nze kennyini gitereke. Sigenda kuddayo. Naye tukikozesa akasunsu. Mukama wange, nze gw'osituse n'ojja. Waliwo ntalo zonna ezakolaki ate kisinza okukonsanyusa nti totusuuliridde kubanga ejja gimajjamu bubi nalaba nga nze mwagala kulokasuka bwiri naye obozze mubeera bweti anzikirize mukyala wange asonyiwe naye asonyiwe nayenzanyumaniyeeddala Ate todda onoolowoolereza akavubuka kaliyo kaako. Tekalina kyamaanyi kyekaleka kikakolawo kisinga kisinga. Olaba mukama wange, nze musajja mukulu. Yadde ebiri byaliwo nga njagala kutuuka muvubuka naye nze nakakwata mukulaga mukatuge naye siyinza kudda ku ebyo. Ensobi zibaawo. Kyala nge bakoze ensobi n'agitegeera, nange nakola ensobi n'agitegeera, tugenda kudda mutambuze obulamu. Fine, tetulina ssente, kuba ssente bakufera. Teziriwa. Tujja kulya ekirambaawo. Bana bw'etwalyanga tetwalya. Nalinga taata w'abaana. Awo bali kunsonyiwa kubanga. Kati ensonga eriwo eri emu. Twagala baana. Abaana? Saba pya. Manya abakadde twagala bapya. Abapya jja kuzaala. Abapya? Jja kuzaala. Kuki? Tusazeewo ebigendererwa kiki? Omukyala ono tewakyaliwo nkwata. Omukyala ono ogenze mbazadde. Gwaba nalo limi n'oyogera nawe. Soko oyogere muko naye tulabe. Nze nyemera nsogeze mbazadde. Tukiriziganye. Tagenda pasada nyambira na ya kuchankana. Mutegeye. Mubeera gy'omulabamu ne bwali badde nkusaba. Munzikirize. Nze kennyini. Yogereko naye. Deni ate gwe ajja mukwata omuzeeri wa muzeeri. Jennemu. Watali mbeera mbi. Tusekirina akomuse. Mwanyo nisonyiwa. Nisonga zonu kukwata mpola mpola. Nyoto kwenye mtu hivi nje kule zile kucha ama. Mwanyo nula kena. Nula kena. Mkwale isi. Nula kena. Nina chinjaga lo kusaba. Nula kena. Padde nkusaba. Mkwoi na chujukiru watu na chujukira. Padde nkusaba wade wa mami. Osome. Mwisomo chujukwe. Mwazi guani. Bibirike. Bibirike. Mwivire na vikule chiki. Wangu ni yakuleso kunda bako namuitani ono uno mchala wangu wawa mchala wangu za chengi za kutu kachiki iso ngezu stegi uno jeta jina ante mugambi mchevibio nawe tewali chikola ogambe kwa mtegele kachawa kutegi yanti ya chitegi tewali chikola mugambi utege demuti kato nono za chilala utege demuti ono utege demuti mugambi si kitegende katano yale yali yatingira bwerere zo kitu cyange nze nkola ki ndali cyo na gama na kakana uri tari tari na cyari n'iyo mzala yari mu rundo ato yana kumutwara ebi nganda ngaze gutereza zunga naze tereza zunga tonzi jo yita ariwo gito cyo ariwo gito cyo bera nacyo ninga tukebira ndo ngaba rwembera bwiti ne bwiti cyo tugisa cyore ki ibyo Stress ni nani nyesente zangu.
Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne Sina uzibuna kama nikastopa kukiliza dingane yenta lobiveo akazibiveo sina uzibu kale katika akati no no rezongeyo chinonji nyo umchalo ntoke na muzayo chini kombe sibabidi mam ndoza tugen iwa uwa kawa mama tugende uninilo Ori kuyugana na lifestyle amanya azisigawa muri shidi mwabade kulaba kusana kugoberera Bernard betubira tubateredde yo wana ku lifestyle media ndi ne Salina Sif umwana wenchima obo musajjo wenchima ee ndo mwana asigala ali mwana aha aye bantu banji nyo twala ba show ayo muvubuko yo Facebook Ivan akosa no mchana nankabiba banji baru ya kitinga banjiga bayomba ne bagamba lwachi bankuba chiyute muyiga lwachi abantu te muyiga ne mumanya ati nensi yachuka abantu katuli muntu anonya wafunira mu nesali anjagala chineno atuchogere okusemba yo na chiva mukamwako mundooza yo ne bigambe bya makuru soka obuze ku bantu nuruva nyuma Yes. Kumeo karakata. Salamu alaikum wa rahmatullah. Mwaiba lenye wa genda mazo nukuanga mungu vila lifestyle. Waluwa manya genja galo kona ko. Limo weliti. Musajja. Koneko. Eh? Musajja. Sima yuwa musajja wa mchala kwa simula wanda. Na ye, ye babidi sara. Umurongo. Umurongo alabika. Na ye alire banoni. Eh, sono webaluwa. Alire banoni lwachi mutumideko jaraja alire banoni ndoza bana Uganda batono nnyo abali mugwangira atete bamala gagenda yo njogenda kuba cheyo naye ye yafuna omukisana akola kye nabira so mutumideko mungeri yenja wo siba kubanti abalala sibagala naye kali mutumideko mukitejo wanzi kidiza atumulite nange ntumira ko mwena mwena abe 10 na ku lifestyle okusinzira mabanga yinaje muri Jordan, Qatar, Saudi Arabia, wanamugwangira Uganda, Netherlands, USA, Canada, Bungereza. Uli ebikonge byennina? Oyina Lebanon. Wakate mubi. Mega miye just urwa lero. Mutumire mu kitye. Akati abalala. Mwenna ndambaga. Nkongera yo Sudani. Kale, katika kati sali okusinzira bulichimunga wechata ambile kwa chidaba. Yeah. Mvubuka Ivan, tuwa tuko kulaba nga inobuka demobili kusimu bwalina. But sometimes, tebamanyi mauli de chichi. Omoto soro bela ungo, omoto chitu ufo mkwa te demobili, subina inga tuino authority mvuna. Yeah. Kwanze sari yonga mamu sindikila sindi. Ivan, nazika zoka demobili kusimu. Gorooza, omucharo yokwesiga Ivan na tesiga mwane we yachikola ngaje kubo oba kubakiraga to mami akasente tiyali akabula akanyamwa akatuno Ivan ngayala gamwesimu okwesiga omwami ne Ivan olozo mchara yali genze nanya atistiko chamazimaze so akuganti yali genze nani kubanga ensi ya tu ensi ya fuka bwetyo kanchi ogere bwintu nti nsikati eri bwintu nti kizibu nnyo okusanga omuntu omwesigwa ne wakubadde mwebali nti waliwo abagamba nti toyina kwesiga muntu gw'osanze ku online sega obeera ku online abantu tebakwesiga tobakolere kituufu kye baagala tobazaye ewaabwe mu ddembe mu kitiibwa mu bulungi bali bakulabyeko bakulabira awo nti omuntu osobola okubeera nti yadde tugamba nti sipulangira njogera kitu nti obwesimbu mu bantu mwebuli era n'abantu abesimbu gye bali naye okufuna omutuufu kye kizibu
Nti kiringera wona abangu osomesa abana mu kibiina. Nti tosobola kusomesa abana atano bona ne baba ki bagezi. Era wakiri muba mwa bagezi ngaba batano. No manyaka wafube. Kugama nkube ya balala kiboko 10 naba. Mbongereze kubameka. Tebajja kubanga bali batano. Ne wakiri jja kweza abana bameka 12. Kati ne wano ngula mwensi. Nti abantu abwesigwa ku 10 baba ko 10 nga mutufu kizibu nnyo kusango omu kwabe 10 nti wakiri ofuba nnyo kunonyereza nti mubasigaddewo ani asobola okubeera omuki omwesigwa nti kizibu nnyo kumuzuula nti yono wabula effort gyotaddewo amagezi gokozeseza kugamba na buli kimu kyotaddemu ojja kufuna omuntu oyo asobola okukolera. Ate nno naba tofunye oyo asooka wakiri ojja kumanya mangu nti omuntu ono si muki si mwesimbu. Ekyo kye kisinga okubanga kirema abantu. Nti tugenda kumufuna nti senga wa mwesigwa awinza obutakitegeera. Bwomufunye nti mwesigwa well and good batonda babafunye. Wabula osogamba senga wabanga si mwesigwa nasifu ali atya. Nogeza ku nasifu ate naye ng'oli soki. Lwaki nza ataba mwesigwa gwe n'o. Ngezeza bugeza. Nena chitisoboka. Nema yati nasifu, mala muno nyelezako, ndawe obwesi kwa wibuliruddawa. Then, kakati yoyolikuwa gani, ntigo ino kubango kweza sanyama chi, ama gezi, juzi wano, waino mtu goli mkubanga okomi yao. Nagamba za, sendeza ngembadezi wabantu wabachi, abenja ulo, ntiono wembade mwa kumurundi kuno, omulala nganguwani, omulala. Kubanga, oso kwesa anga, mkono mbutufo mtu sendeti ya kola chi. Na ye, buliwoke bila kubaba gamba, oso kena no inquiry nga fwe balance. Noma yati, waliyo balance wa meka. Nti ya waliyo we wati. Nti chitakeza nti oli ya ziteka yo, obati ya kola chi. Chitakeza nti nwa waya zidia. Atezi notizikenda kulibwa kubanga agenze ya kozechi, azitadeyo. So kati yembereyo, abantu mtino kubanga tumanya. Nti bichi, getuino kugobelela, magesi getuino kozesa, okulaba anga, tetubibwa. Kati mumbereyo zeneta go muntu akerencha agambe nti nsolo kwesiga umanyi ne online za jawo tokerencha ne wesi kumuntu kusanze ku facebook ze nyinamu ku bantu bemanya abenjawo nga ina account singa munane omuntu atya ngendo yeita kundi facebook uyegaira ugulirawo cho yagala chokolirako tichite tena na obanga mbema tisiga mati mateka. Na yuli yale naka msimunana. Mbomutu ya atia. Nifani vya teka wesibibie. Akwesa mitu bilala. Taina copyright. Taina anti obachito. Kwa gamba ye yao. Sijizalawa. Uwanti njogelida bubi. Na ye enkola yayo yeyo. Ilaba ntumaji wajikuwe sebintu. Evitali bilunji. Na yemu mbeleyo. Nze siga naba ntukube na mikono jepo ku Facebook. Kumana angi nkola chini. Mbalina. Na hiyo abantu abo gubo ganti mikwajo ku Facebook kuba ufinde ku Facebook kubika kasache nkanaji. Obamanyi kochi. Omuntu tomulaba angako, tomuliza angako, obulo sanze profile, anyirira, labika bulungi, yesi gami mboto kwa, bichi. No, omuntu okunyirira abo okulabikira omuntu obulungi, chiva kuye. Ze muli shidwa lwo omuntu agama antino, ze muli shidwa ndabikira bulungi nyo. Era imusajja kwenye gombo bulambu wa mbebo nda. Chetufu. Ino wabo na agama, oyomba mtu alawa. Yes, nti omuntu amaso go necho feelinga chechukuwe echo. Wale laga hasari muna anga, laika buroji. Na laga hii, nabaka mkene koyo genako. Owe chitekeza, nti kwekamba, aba tuina tests, tuina preferences, tuina feelings za anja uro, kubantu wa anja uro. Nti kati, gosolo kulaba. Uyo gira neto na uyo gira ansuonga. Yes, mkubuli la zeja kupoint. Nti kwa mtu ya ndabuli uyo gendo kwezi gomuntu, nti ankole lechino. Mara kweka kasa ani gokola chi olaba waluna abantu ombe tuloza anti besimbu jituli betuita mikwano jaffe lena abantu ekituuka ku bintu ebimu nga sente nebirala omukwano ne gusizinga ne kugamba ne kugwera ku mbere eyo sente ekoze chi ebawo ngolusi nete yali kyagadde naye olwembeera nagamba sina kyakola gundi ade mukwano gwange naye olwe kino na kino kyaka kugenda kufa so chengeza ko kugamba wambuzize kibuzo nti ku Ivan neba wana kabirwa anigo yali tesezaki sente ekitufu kiri nti neba asolo kubanga bavote bakanyiza ko bino tujja tubirabe chanego nga bavu ngo mchala avudde olwa mpaka omchala avudde te bakanyiza kakati omuntu emuvudde wonga te mukanyiza ogenda kutandika oti muteza sente wogosobola tuvudde ote tukanyiza ngambe togenda bika ngenda
kati atetu ukeri nkusindikire sente ngati wangano genda icho tichisoboka chikeza nti uyo badinga mbutu atibire manya nti nayo mwambere banga lebada nemuzade mwabana basatu babiri nemutu pembera zo bibya mwe bya sente abeda kwacha imwa makona nebachaya bafitu batu bamanyi aga mchalo no muteza sente tomayenge ije zikuzechi jisigenda mu nso ntibeba bemanyi ero mtu wasalira unaga sigenda kwa sente bawange abamu manyi era abaye kakasanti tajja kuzikola mwecho chekola chi unatakwali kubirira cha takwali kubisiwa kubanga o emyeze jasoka ejimwa era chi yamusaba kokora na chikola kati gotoroza tino li ya mubya okumujja kumulamwa no omuntu okumubya naye aba mubu teri muntu kwe bakera ncha ne bawubya echo okujja konga mutufu nawe ero oli mubu nga bwenchogedde nti teri muntu akera ncha nakusiruwaza okujja ngoli musiru teri muntu asola kera ncha nakuza uza yes sigena chiru mamu teri muntu aswa kusiruza mushirise akera ncha ne gagendo be nabo obatoli mubbi tosobola kusimbula chigero kamba ngamba bichi gimwa basibisobola naye atera tusobola londa ukadde 10 ngamba tutubulanga siza maku siruwaza eh hey. Hii hey. Ndao watu li musiro ngamba asali sente zimtu zirange eh yeah ndao mampu za musiro ndao mampu za musiro kwa kati jikisaiza kukamati teri mtu kubaswa kuhubia that is my point mtu mtu wabasi mwezi taswa kena chila ganti banke miezi baya wampu biza nengkulachi haba mweza baya chikuza chinawa era olita takera nchana gama tinze bampu bya simanya banke masitani simanya bichi sali, no twali ko nawe omuntu omu nakula gengere je yakemebwa mu muchara nga nawe abagwe mutu fokemebwa nalize muchara ete ya mubya nalize ngata ita chaga katika nkubulire walu abantu ama bagamba nti akoze chintu ngatayagala mberaji nti omuchara simanya akusikiriza takute Ule, ya ule bigambo ino bibi nti asikiriza na yenga takute na haba muna imwebali na ganti, no, umchana na ganti umami ya asikiriza hao, nti umutu ya noge na mchiko lwecho ote kukuba osoka kusettinga maindizo nti chengenda mu era, okuja konga bakute kukwasi rape oba defilement mbato mtu wa gamba atindo na badesa agara. Niyo mtu ina ganti, muna ina keme wa. Anti muna iwa malai banga dene, ninesa anga usigari ya liyo kumbi. Muna ingo badeto mfako, ninesa ango na keme. Akema atia, obo ya gala. Ndikati teni mtu kwa siru wazo wako wa gamba chintunga tani msiru. Elaba msiru, obusi nga viseko uvike, obusi nga utade bali, then ununabu zuku sana kukuna kukukukwa ina huzuku karaga e. Kati mwana wano limu bivu mamuchara, bivu mamuchara. Sifu mamuchara. Wabu na njugira kumbeda zaba sina kwenvuma era njagala mu kwate bulungi sivuma wabula njogera abantu bintu byetukola ensobi engendereze tukola olina age kwase kintu ekiranyo ne kwase sitani ne kwase bintu omwami asonyi omuchara kirungi kati echo mwami no muchara wano se enkwatagana ya mwejira era wekomirawo nti ebisere bisinga abantu musolo okubera ngate mukanya ne yenge kintu ekibaletero butakanya gweke nyini obano omuchalo mbadete mchimanyi. Nti wasa ulo kubira o muntu wali wakati wa mwenga ya basumbu wanga wavao mgenda kutelira. Nti wasa ulo kuba onga chiso wako kubanga Ivan. Nga yabada tabula makaga gomukulu ne nankabiwa. Nga singa vambula mubu hawe. Bwabe solo kulachi okutelira. Na ye nankabiro ya sali na wuna agama nti njagala Ivan nga no mamie wali obanga mmanye jali. Chegeza nti waizo kubeda echi wali wu eche mabega echi batabula. Chegeza nti banduwa solo kene echa ni wata telelila dala completed. Nga Ivan ene wavao tebagenda kukola chi kutelelila. Nzebisele bisinga ngamba abantu nti wali wa echi ntu choto ukanga chigenda kule merela. Nti omuchalo na agenda kuweda makagano ngatali settled ngatatelede. Olwensonga yekengera oba takiriza mwami we. No mwami omu era agenda kubeerawo ne mukyalo nga mwekengera tamukirizaamu. Ebisere bisinga obufumbo tegenda kubeerawo. Era beta ne mukita. Si wagira bantu kwawukana oba bantu kweleka oba kuleka obufumbo. Naye wawe wemerege dokubeere waka nga temwesigangana. Obulamu bwe mubonno obusigadde. Togenda kwesiga mukyalo naye tagenda kwesiga. Akusanze wawasa oba ino omuntu gobeera naye nawe musanze no muki.
no mu tumulala kakati mugenda kubera nga mulinga bifana buli omwe alaba munne nga mbega omuchalo yali mulalo ebyaddala ee nze okusinza kukulaba kisoko kubanga ali ayina obuzibu naye waliwo obuzibu bw'abantu abamunga basobola okubeereka nabo kubanga ebiseera ebisinga ozze n'olaba abantu nga bazadde mbantu yamuzaala mwata saabalalu esaagala abantu bakikola saabalalu waliwo omulalu ali kompulite nga mulalu nosaba omusajja nga mwebagazi naye omuntu waliwo abantu ng'ayina obuzibu nga ye omuntu naye ngaasobola okubeereka naye so omukyalo alita okukuba ayina obuzibu naye ngaasobola okukola ki okubeereka naye kati mu mbeera eyo nti wabanga nono yasalawo okugenda n'omuntu bw'atyo kitegeeza nti ng'ate akimanyi mukyala we gy'ali naye kugamba kivuga nti ekisembayo mu baana ababiri siwagira kwawukana naye waliwo obufumbo bwoba ogenda okulaba nga tebugenda kutebenkera ono asigale ng'adde eno nono asigale ng'adde eno kuba bonna tebeesigangana ono wabuleka n'agenda n'afuna omulala nono n'abuleka n'agenda n'afuna omulala kakati kitegeeza wakati wano waliwo ekikyamu obufumbo si kkomera ekiragala abantu basooka okumanya obufumbo si kkomera ne waba wazaala y'abaana nga mutuufu embeera eriwo olaba tiyina gyebatwala temusobola kutereera musobola okutereera naye olaba nga mutuufu gyemulaga nga temugenda kutereera mugenda okusigala mulabankana muneneŋŋana banaye bute tewali muntu amanyi destination ye mu bulamu katonda yagimanyi yekka wabula byonna tutema makubo ne tukola kino ne tukola kiri naye ng'ekituufu katonda yamanyi gye tunaggukira segawa wali tomanyi nti ojja kubeera wano ku lifestyle nze nali sikimanyi n'omulala eyagibeeko yali tamanyi nti ajja kubeerawo ataaveewo n'ebirala ebijja mulamu bwaffe tetukola ki tonangira tetubimanya si kulangira naye nga kye kituufu so nti mu bulamu bw'ensi waliwo omuntu ataayo otakusisinkanako naye nga yakulako n'agamba kyamukiso kyamuwendo naye nga yita kirotanga tobalangira kati nti ebintu ebimu tetumanya destination zaffe katonda yasinga ozima wabula byonna byetukola ffe tulowooza nti bye bitutwala wa mu maaso ojjakako ekintu mu bulamu bwo obulamu bwo bwonooneke naye nga bwe kennyini gwe ekizibu kyo nti olemedde ku kintu ky'omanyidde ddala nti tekina gye kikutwala nga ne future togiraba naye olemeddeko owaliriza okakalukanye naye nga kituufu n'ebwongo bwo kimanyi tini mutuufu gyenaga tewali ttaala osiibula tomaliriza salamu aleikum warahmatullah waaleikum salaam warahmatullah